Sari yonga bakuchia Dovi Magezi genkuwe yola vinkake Ekumenye Ulina kwa flatini Kumanawe Uwo kutwara nzate manye Uzize kukina we Kima gwene gusala wo Eviziri yote gwetaga Chichi yomvuma Davidi Badange ulina Anakaimba kari sponsored by management Echigonzeri mfurioga ya Mukulika yenyo musore ya omwentu wetu genze kona fe mu chikadde chafu naye tugenda okukola tugenda genda mu Apple wrap up we tukoma okuva mu wrap up tugenda bato a straight mu break omwentu abagamba BTM faba trend setter nenga ncha yagala kuyimba katukome oyimbe kati mu Apple wrap up mu mwali mu stories nyingi nyo omwali omugenzi Isma may his soul continue resting in peace Isma ba Isma ya Fabia dar Nze mnaye bodoro yogera kufanga ntia. Kaye yabomba. Olimba. Waluwa abantu abafuna mu kintu kya isimo okufa. Olugambo lukota. Kale, pastor bobo oli ready tugende mu Apple wrap up. Then we tukomo tugenda gena ko mu break tukomo tubazeyo ko mu chikadde. Hey. Eh? Kadingo. Babada, tikomando, negeto, chiwani. Anti kati ye bobiwine mugezi, yategedde tekikyali sustainable kwogera ku bibigichi, siri especially nga streams weziri, Spotify, abana bakebera, kati olina w'okyabalimba nti oli bigichi, big three, kati nalaba nga ng'omugezi okusigala mu ttaachi y'abavubuka, diminify it faster. Kubanga akimanyi bali ababiri kwe batambulira kati kyokola gwe kitte. Mwezi gw'okuna guno gwatandika n'atako gatagejja. Bwe yavaayo n'asaba byonna bye yayimba edda bisazibwemu. Olwobayimbe buto. Okuva lw'eyogera bino, siikulimbe nti ayinayo lubunamawanga yonna gye yaakubye. Ng'ambira abayimbi b'eggwanga lino olunaku lwa Easter ya leero. Tuddemu buto. Tutandika okuyimba biri ebyaliwo bye yakola ki? Kabde mwako. Ebyo tubisiimuule. Tuddemu twepime emyaka ebiri mu maaso. Gamba abayimbi b'eggwanga lyonna lyonna batandika okuyimba. Ebyogamba tulinyirira abayimbi tubawa namba sima big one, big two, big three. Gamba big one, ogaye big two, ne big three, ne big 100. Nzitwazeeyo. Tutandike. Tuyimbe abantu batandike kuva kati. Mu mwezi gwe gumu, era pulezidenti w'abayimbi yekka mu ggwanga Cindy Sanyu baamukasukira akabaga olw'okutuuka ku ttu ly'okuzaala omwana. Wadde bangi baayogera bingi nga bwe yali teyeefaako, ono bino teyabiwuliriza era yazaala bulungi. Even know what to say. I'd like to thank everyone who has made this happen. I don't know what you went through to make this happen today, Nai. Edgar! I don't know because
Leero saazukuse bulungi. I felt really heavy today. And then ne bankubira amasimu ne bangamba nti I have to come today. One thing that I know about my secretary, Madame Fina, is that when she says something is serious, I know I have to get up and go to it because she's a no-nonsense lady. So. Omwagalwa w'abangi era eddoboozi ly'ekyebando Muhammad Segirinya naye yalinnya ku Parliament omulundi gwe ogusooka oluvannyuma lw'okulondebwa abantu b'e Kawempe. Ono essanyu lyali limubuganye. Parliament omuwala emyaka ebiri yasijjawo ne bankwatira. Nali sinnaba kubeera nga nnyingirawo wano kubanga nasooka nali mulwadde ate oluvannyuma bwe nali omulwadde banaakawonaawonamu. Ate oluvannyuma aye ne banteekako ebisango ne bankwata. N'olwekyo ndi musanyufu nnyo okuba nga nyingidde wano olwaliro era leero mugenda kuwulira kye bayita maiden speech. Mujadde bambuusabuusa abadde bakola ki mugenda kuwulira okwogera kwa Segirinyamuhammad nga njogera ku nsonga z'abannakawempe n'ez'abannayuganda okutwaliza wamu. Rocky Giant naye yakatutema bwe yategeeza nga bw'atasobola kuwa Chameleon Bebekulu na Bobiwine kolabo kubanga bano baagwa dda. Obulamu mbutambuza bulungi lwa nsonga. Nsobola okujja ku kivulu omanye ebibuuzo ebimu olemu kiddamu nti naye oli bulungi ye obulamu Yesu omuntu gw'osanze gamba Mukama yeebale n'ekirala era olina kuluga tensi yona osanga tewandindabye nogaatotyakyogera Chameleon yagwa ewange yagwa nnyo sina namuwa kolabo nga muwayakyo emyaka abiri simba nko naye mba nfaaki ekyobuuzeemu omanyi saga twogere nga twagala mawulire nze mba ngambe Chameleon ndabye Chameleon mu 12 mugumu mwebiri nenda bonna mbalabye okitegedde so nze sibafunye mungaloki twewale okwezesa ebiragalagala bavubuka bannange okwewala okutuuka ku salino omwezi gw'okuna mu bufunze bwe guto bwe gwatambula mulife don't run mulife don't run tekajja mulwakunamulife wakiddevyo ebintu ba tiktok obayisaamu amaaso mugwakutaano baawo mugwakuna gwakutaano kajja mugwakuna gwakuna omwezi gw'okuna ogwo gwali really touching gwalimu ebintu bingi byali bikwata ku mutima gwange isima all access sigamba okufa kwe ngamba just isima gunzijukiza isima isima okimanyi yasamba bucket mu right time ye ngali ku ntiko then gwalimu Segirinya bamusajja tukati mulwadde nnyo and our prayers go out to him gwalimu a lot of artists abali abazulibwa muno bali banywa ebiragalagala bangi nnyo na Dada Rise of Rocky Giant back on fame gwa exposing abaki aba bantu bangi nnyo ba artists so mwezi gw'okuna ogwo gwina attachment oh my dot manyi lwaki December atandika na World AIDS Day yes lwaki kati Martin kubanga sinimu atambula nnyo mu December Martin Devi Pastor Guts MC Chiye Bulai P Gundi ne Mastu Mastu naye Bati bonaza bade manyi bonaba Mastu Muma nyagala bonaba bamenye bonachi December kana AIDS Day Sirimu atambula nyo mu December anti tuba tugalawo mwaka ngabana bali mu tugenda na mwaka ngawe twagenda tugenda chigenda atende zine Guts beegendereze nyebi abana ba primary ne secondary chogeza ko gamba osange kya nanga kya P7 na yenga bajja basiba nakikufanana bajja kubasiba nebisumuzo babisure mutoyi let's tugende mu break ku lwensonga.